nechikoma bulijjo manyi oba bulijjo yalowooza nti bajja mu chorus muka ekigambo kibe ekingi ebiseera ebisinga ye bataita kuba kwekwasa kusibako bantu kigambo basobola okikwata olutuuma oluyimba n'oluyimba eruba lulungi kyoluyise kyonna kibeera kyekyo kati luno lwasalibwawo lutumibwe in fact n'oluwedde nayimba kabisi kandagala konna tukanywa kawoomerera nekanerufuuka kabisi kandagala eri mu chorus tekolaze gatolekera bikole bwotyo sinnasanga bwezigolo temuli kabisi kandagala n'abalala gye bali eyo n'abazungu babikola sinze asoose nsanyusa okulaba nayina ensanso ndi bulungi tolina tabo endongo egamba ki endongo twagitandise buto butaate manyi nali nabagambako luli ne mulowooza ndi mu kusaaga nze natandise nga upcoming teri byakujokinga kati upcoming okuva mu covid ziri zonna tetuzibala kati tubala kabisi kandagala yawankutudde and then nalo mbona baby ona and then nalo yokoto yes ne yokoto it's a beautiful one omwana ali mu gondiyo ali perfect tuli naye it's a beautiful one kati ali wano tayagala kuyimba it's a beautiful one by the way yokoto luyimba lulungi mwayimbye bulungi oyino muwayo interview yajje wana akikube mukakubulire byasanga ebizibu byasanga mu the hairs n'ebirala egyayitira tayogera saiba agenda muwa olunaku next week ajje tukole mbuliza kuba tulaba bananga batulaba balaba BBS TV tuchachanche mbagala nnyonyo abagizi ba David Lutalo tubagala nnyonyo mbagala nnyonyo so far 2023 uncle akutambulidde ati anti nze olwonsumuludde omwaka guno tusoose nalongo yokoto nalongo okay nempulire yabagamba nti tolowooza nti africana kati wetunaba kola concert luli twakola mwaka guwedde nga guggwako twakola no it was a media yali gundi mugomwenda okay ne this year tukakasa mugenda kuba mu concert kasita abantu bajagala nti banaye muyimbi waffe kyokoze kati kituufu tuweyo concert wanyine otutandikira ntugana nayo africana tefunze oba tukoze neruli yatufundirira naye tujja kuyiya ne management tulaba ate ekisobola okudda kati obawo tuba tugira kwati simanyi wonna by the way twali tuyimbidde okko ne cricket over twali tugenze emirundi ng'ebiri oba esatu so tewali kipya n'ekikulu kyakubeera nti wafunda abantu ate eri cricket over yo tefunda si nyangu yafunda weefundira oba okabiza bannange oba okabiza so ne management tuli mu kuteesi kulaba Katonda abatuwadde omukisa buli kyetukola abantu ne bakirya ngera bwe batandise tugenda kusala amagezi okay kale St Francis School of Health Sciences yetendekero motekeddwa okutwala omwana wo babiri nga bamutendekera ddala bulungi bamutendeka ku mutendera gwa certificate wamu ne diploma basomesa amasomo muli nursing and midwifery clinical medicine pharmacy medical laboratory wamu n'amasomo amalala mangi ddala basangibwawo n'amataba kilomita 5 okuva e Mukono town bwayagala okumanya ebisingawo jabba nonyako ku note 7772 ojja kubeera ng'omanya ebisingawo kale kanzija okuzino nswali ne David Lutalo twakatandika tukomawo temuva